Wakayima wasa muwala wa Kabaka. Edda ennyo waliwo Kabaka yalina muwala we nga mulungi kaalaala. Muwala we yatuuka okufumbirwa naye nga talaba musajja yenna amugyamu. Kyava ateekawo akakwakkulizo nti asobole okunywa amazzi agookye ennyo nga gakyatokota mu nsuwa. Yaba awasa muwala we. Abasajja bangi abalungi baagezangako abagagga naye nga bigaana. Abamu nga bafa, abalala nga tebatawanirako ddala. Era omuwala yabeerawo nga Kabaka amulemesezza abasajja bonna abandibadde n'ebisaanyizo ebimuwasa. Lwali olwo nga Wakayima ajja ng'agamba ayagala kwogerako ne Kabaka. Kabaka ng'amubuuza nti ki? Nti nze nja kuwasa muwala wo. Kabaka ng'amuteerawo akakwakkulizo nti okuwasa muwala wange olina okunywa amazzi nga gali mu kwesera. Ko Wakayima nti nze tekirina buzibu, naye lwe nnaaganywa okakasa n'ompa muwala wo? Ko Kabaka nti ye gwe kasita onywa amazzi nga geesera nga nkuwa muwala wange ng'omuwasa. Wakayima ng'agenda ng'anyumiza ku mikwano gye n'ab'eŋŋanda ze nga bonna bamugamba tokikola ojja kufa, naye nga ye mumalirivu agenda kuwasa muwala wa Kabaka. Lwali olwo ng'addayo ewa Kabaka ng'amugamba nsobola kwogerako naawe. Kabaka ng'amuwa amatu ng'amugamba ngenda kunywa amazzi ago ageesera, naye njagala nkikole nga waliwo bakadde bange, baganda bange, bakizibwe bwange, banneeba bange na buli muntu asobola okujja abeere omujulizi mwagala abeerewo. Kabaka tekirina buzibu nga bakkiriziganya lunaku na ssaawa ng'abantu bajja. Mikwano gya Wakayima nga gigezaako mugamba gundi kintu wandikyesonyiye bakundi bassa nti nze ngenda kumuwasa. Baamuvaako ttayo nga balaba balemereddwa okumumatiza okuva ku nsonga ya Nalulungi. Bonna we baatuula Wakayima ng'akwata nsuwa ng'asooka ayimirira naye mu makkati g'abantu abaali bamwetoolodde, abaali batudde nga bamwetoolodde okwali Kabaka ne muwala we, ng'agamba nti ngenda kunywa ensuwa eno neewangulire muwala wa Kabaka omulungi kaalaala. Maama we olwalaba embeera eyaliwo n'atulika n'akaaba, ne baganda be abawala ne batulika ne bakaaba nga balabira ddala owaabwe eyalugenzi. Wakayima lwamala okwogera ebigambo ebyo n'agenda nga buli muntu ssekinnoomu yali akuŋŋaanye awo amulaga amazzi ago nti olaba ngenda kunywagana amazzi agookya kase muwala wa Kabaka. Aba kwasooka, wakubiri, wakusatu, wakuna, bonna ng'agenda abayitamu mpola mpola. Yakikolera eddakiika zaali 25. Olwamala okubalaga nti buli omu agalabyeko amazzi nti obujulizi bonna babufunye, bakakasiza nti agenda ganywa, n'addamu n'ayimirira mu makkati we yatandikidde n'ateeka ensuwa ku mumwa butagijjaako okugijjako ng'amazzi gaweddemu. Kabaka tekyamuyisa bulungi naye olw'okuba alina okukuuma ekigambo kye wakati mu bantu be bonna abaali baaniriziddwa ku lunaku olwo. Yawaayo muwala we mu bulumi. Bw'atyo Wakayima ne yeewangulira Nalulungi, abaabo ba Wakayima mikwano gye n'abo bonna abaali bamwagaliza ebirungi ne bajaganya n'emmere n'ebyokunywa. Wakayima nga yeetwalira Nalulungi wakawe kumufumbira nange awo we nalabira. Olwatuuka nga wabaawo ab'omukwano babiri ku kyalo ekimu, Wakayima ne Wango. Bano baali ba mukwano nnyo era ng'ebisolo ebisinga ku kyalo bibeegombesa olw'omukwano gwe baalina. Ab'omukwano bano ababiri emirimu gyabwe egisinga baagikoleranga wamu, gambanga okugenda mu lusuku, okusimba ebirime byabwe, okukungula, okufumba wamu n'okulya. N'okuyigga baagendanga babiri. Wakayima ne Wango baakuza abaana baabwe bombi kyokka nga tebasula mu nnyumba y'emu. Ekiseera bwe kyagenda kiyitawo
Baakiraba nti buli omu alina ky'asinga okunyumirwa okukola era buli omu yayiga obunafu bwa munne. Baakizuula nga Wakayima ayagala nnyo okufumba era ng'akutegeera kuba yateekateekanga emmere ewooma. Buli omu gye yawoomerwanga okulya. Ekibi Wakayima kye yalina mu bungi bwali bugayaavu. Yali tayagala kugenda mu nsiko kuyigga era ng'agamba ebisaka n'omuddo byonoona olususu lwe. N'olw'ensonga eyo yeewalanga nnyo okugenda mu kibira okuyigga. Olw'okuba gwali gubasaza mu kabu, Wango yategeera mangu obunafu bwa munne era teyakifunamu buzibu kugenda yekka ku ttale kubanga naye yali tamanyi yadde okufumba amazzi. Buli lwe yagezangako okufumba nga byafumbye tebiriika. Olunaku lumu Wango yagenda okuyigga. Olunaku lwali lulungi nnyo gy'ali kubanga yasobola okutta engujulu n'embizi ey'omu nsiko. Olw'okukyamuka ennyo olw'ensolo ze yakwata, olunaku olwo yagezaako okwetikka ebisolo byombi wabula byali bizitowa nnyo era byamulemerera. Bw'atyo yakweka embizi y'omu nsiko mu kisaka n'agibikka omuddo omukalu n'asooka atwala engujulu eka kubanga yali emuwoomera nnyo. Eno yali nsava nnyo ng'era erabika okuwooma era buli omu eyagiraba yagyesunga nga bw'ayogera ekitundu kye yandiyagadde okulya. Wakayima yagamba mu mutima gwe nti ennyama y'omukira esinga okuwooma kubanga akagumba kaayo kagonvu. Wango yajjukira omunyama gwe yali alese mu ttale era bw'atyo yadduka bunnambiro okuddayo okuguleeta. Wabula bwe yali agenda yakuutira Wakayima obutamulyako nnyama naddala amatu ge yali asinga okuwoomerwa ko Wakayima nti yee. Amangu ddala nga Wango amaze okusimbula okugenda mu nsiko, abaana baabwe nabo baagenda mu muzannyo. Wakayima n'atandika okuteekateeka ennyama kyokka agifumba bulungi naye akawo ne kamuyitirirako. Yatandika okuloza kifi ku kifi okukakkananga ennyama agimazeewo. Ono yatya nnyo naye olw'okuba Wango yali munne yamanya nti bw'anaamunnyonnyola ajja kumusonyiwa. Ebyembi Wango olwadda ku ttale omunyama gwe teyagusangayo naye yali mugumu nti ewaka buli kimu kyali bulungi. Yaddeyo ewaka ng'omutema mpola tegumuli bulungi. Bwe yatuuka ewaka kyamubukako okusanga nga tewali yadde akafyawo okutandikira. Wano Wakayima yakozesa olukujjukujju n'amumatiza nti omunyago gwabwe gwali gubbiddwa. Mu nnaku ey'ekitalo Wango yalina kudda ku ttale anoonye kye banaalya. Wabula aba agenda katabani ke ne kamugamba nti Wakayima ennyama yonna yagiridde ng'afumba tiko kaali kamulabe. Mu busungu obw'ekitalo Wango yakwata omu ku baana ba Wakayima n'amuteeka mu kikapu era n'awa omwana we atwalire Wakayima afumbe. Yamuwa ebiragiro nti kigamba Wakayima nti ennyama erina eddiba kkalubo nnyo era kijja kuba kirungi singa Wakayima agiibwa buyiyi mu mazzi agookya nga tagikebeddeeko. Mutabani wa Wango olwatuusa omunyago ng'akwata kkubo kudda waabwe. Wabula aba yaakagenda Wakayima n'asalawo akebere mu kikapu agenda okulaba ng'omwana we yali mu kikapu. Kwe kumuggyamu mangu n'amukweka. N'atuma omwana wa Wango ng'alowooza oba Wango yawabiddwa. Yamutuma agambe maama we nti ennyama emusobedde. Yamugamba nti genda ogambe maama wo nti omunyago gwampadde. Omutwe gwa Wakayima, emikono gya Wakayima, amagulu ga Wakayima, nkole ntya? N'omwana bwe yatuuka ng'abuuza nga bwe yali atumiddwa ko Wango genda omugambe afumbe tulye. Omwana wa Wango bwe yaddayo ng'ategeeza Wakayima nga bwe yali atumiddwa. Wakayima kye yakola kwe kukuba omwana wa Wango ku mutwe amangu ddala era n'amuteeka mu mazzi agookya era n'atandika okufumba. Bwe baali balya abaana ba Wakayima tebaalabikako era n'aba Wango bwe batyo. Wakayima yamutegeeza nti abaana omuzannyo gubasingidde okulya era bajja kulya edda. Abakulu nga batandika kulya. Baba balya Wakayima ng'atandika okwegeza nti sika mpola ennyama oyinza okuba osika ya mwana gwango. Nga Wango amubuuza ogambye ki? Awo nga Wakayima addamu nti akanyama kano kawooma nnyo. Wango nga bw'ameketa eggumba ng'era Wakayima addamu nti meketa mpola wani meketa eggumba ly'omwana gwengo. Ko Wango ogambye ki? Ko Wakayima nti maama eggumba lino gonvu bulala. Bano olwamaliriza okulya nga Wango addayo eka aba ali mu kkuba genda okulaba ng'eddiba ly'omwana we n'omusaayi nga byasuuliddwa ku ttale. Awo n'ajjukira obudda Wakayima bye yeeyogezayogeza. Yanyiiga n'asala yaddeyo amwesasuze naye nga Wakayima yayiseemu dda. Wango yayita Wakayima emirundi egiwera naye nga tewali kuddibwamu. Buli kimu kyali kisirise n'omuliro ogwali mu ffumbiro gwali guzikidde. Wango yakimanya nti waaliwo obuzibu.
ngenda kukutta leero gwe Wakayima ow'omululu era nja kukwefumbira nkulye. Wango bwe yagamba mu mutima gwe n'obusungu obungi. Wango yasalawo ayigge Wakayima paka lw'anaamukwata. Ku muyiggo gwe yasooka kusanga Wankima mu kkubo era oluvannyuma lw'okuwaanyisiganya ebiramuso yamubuuza nti, "Owange Wankima, olabyeko ku Wakayima?" Ko Wankima nti, "Obuuza Wakayima omubisi oba omukalu?" Ko Wango nti, "Omukalu." Wankima n'amuddamu nti, "Ndabye Wakayima omubisi ng'ayitawo eddakiika ntono emabega." Wango yeeyongerayo n'olugendo lwe kubanga ye yali anoonya Wakayima omukalu. Ono yasisinkana Wanfudu era n'amubuuza ekibuuzo kye kimu era naye Wanfudu yamugamba nti yali asisinkanye Wakayima omubisi. Wakayima yali mugezi nnyo, bwe yamanya nti Wango yali wa kumumiza omukka omusu yasalawo kwennyika mu mazzi n'abeera mubisi olunaku lwonna. Akawungeezi ako kaali kanyogovu nnyo era ng'akankana. Munda ye yeegamba nti, "Wabweru wano nga wannyogovu nnyo, leka ne ŋŋenda eka mbuguma kuba nfa, oyo mukyala wange tayinza kunkwata." Bw'atyo n'essa mu ddene okudda eka. Amangu ddala nga yakassa ekigere mu kkubo yasisinkana mukyala wange yali anyize nnyo. Wakayima yayagala okwebbika mu nsiko naye ng'obudde tewali kubanga Wango yali yamulabye dda. N'olwekyo yalina kusigala ng'agenda mu maaso n'okwefuula omubisi ng'asuubira nti Wango tajja kulaba kyali ddala. Wango yamutuukako era n'amulamusa. Nga bamaze okuwaanyisiganya ebiramuso, Wango yabuuza nti, "Wakayima omubisi, olabyeko ku Wakayima omukalu?" Ko Wakayima nti, "Yee, mbadde naakamuyitako. Kiki, waliwo obuzibu?" Wango olw'okuba yali akitegedde nti Wakayima omukalu alabiddwako, teyaddamu kibuuzo kya Wakayima omubisi, yadduka zambo okugenda okusanga Wakayima omukalu. Wakayima yali akimanyi nti akakodyo ke kakoze era yeeyongerayo mu maaso n'essanyu, naye aba agenda obwongo bwe ne bumuwa nti Wango ayinza okugenda ewa oluvannyuma lw'okulemererwa okumukwata. Yasalawo okwekweka mu nsiko eyali okumpi alinde obudde buzibe agezeeko okuyingira mu nnyumba ye. Bwe yatuuka mu maaso g'ennyumba ye n'atandika okuyita nti, "Nju yange, nju yange." Naye ng'enju tewali kanyego. Wango yali akooye okunoonya Wakayima era ng'asazeeko okukuma mu nnyumba ye amulindire eyo. Yali ayagala Wakayima ayingire mu nnyumba asobole okukola okwesasuza kwe. Wakayima yaddamu n'ayita nti, "Nju yange, nju yange," ng'era tewali kanyego. Wakayima kwe kugamba nti, "Nju yange, nju yange, lwaki leero toddamu ng'ate buli lunaku onziramu?" Olwawulira bino enju n'eyitaba nti, "Wangi." Wakayima yaseka nnyo n'agamba nti, "Ha ha ha, kimanyi nti ggwe Wango era oyagala kundya. Naye waliwuliddeko ku nnyumba eyogera sijja kuyingira." Wango yava mu nnyumba n'atandika okugoba Wakayima kyokka nga tasobola kumukwata. Kuva ku lunaku olwo Wakayima ne Wango tebalabagana. Wango bw'asanga Wakayima aba ayagala kumulya, ne Wakayima bw'asanga Wango n'asooka okumulaba aba ayagala amwekweke. Nange awo we nalabira. Awo olwatuuka ku kyalo ekimu nga wabaawo Wanjovu ne Wakayima. Wanjovu ebiseera ebisinga ng'ayikiriza nnyo Wakayima era ng'amusekerera nti n'omunafu. Yamusoomoozanga ekintu ekitasanyusa Wakayima. Lwali lumu Wakayima n'ayiya amagezi agasobola okuleetera Wanjovu okumussaamu ekitiibwa n'okulekerawo okumuyisaamu amaaso wamu n'okumusekerera. Wakayima yagenda ewa Wanjovu n'amugamba nti ayagala bapiisanemu mu mpaka z'emisinde babiri. Kino kyasesa nnyo Wanjovu ng'alabira ddala Wakayima yeepanka era nga yeekaniikiriza ku kintu kyali alabirako ddala nti Wanjovu ye yali akisobola. Era ne batuuka ku nzikiriziganya nti Wakayima wasooka Wanjovu agenda atandika okumuwa ekitiibwa alekerawo okumusekerera n'okumuyiikiriza n'okumukyokooza n'okumuyita omunafu. Olunaku lw'empaka lwateesebwako era nalwo terwalwa. Lwakya lumu olunaku mulindwa nga bonna bagenda we baali bakkiriziganyizza okusimbulira emisinde gyabwe. Kyokka ne mu kaseera kano era Wanjovu yali asekerera nnyo Wakayima ng'amugamba awanike nga tannaswala era akkirize nti munafu okusinga okwepampalika n'amala obudde ate era n'amala n'alemererwa. Wakayima ye mundamu ye yali akimanyi nti si munene ate si w'amaanyi nnyo nga Wanjovu, naye ate yali mugezi
era nga yali alina amagezi g'asaze gamanyi tigaali gajja kumuyambako okusooka Wanjovu mu kifo mwe baali batandikidde emisinde, kubanga etteeka lyali ligamba nti eyali asooka okudduka okudda bwe baali batandikidde emisinde yali omuwanguzi. Emisinde baagitandika bulungi, olunaku lwali lwokya ng'enfuufu gyeri ng'obudde bwa bbugumu, naye ekyo tekyabalobera kutandika misinde gyabwe. Baatandika emisinde nga bwe baali bakkiriziganyiza. Wanjovu engeri gy'ali nti munene, alina amagulu amanene era ag'amaanyi, yagendanga akuba essinde lyasitulanga ettaka oba giyita enfuufu eyaddugazanga Wakayima. Wakayima bwe yalaba biri bityo ng'abuukira mu kira gwa Wanjovu nga yeekwata kuli, nga Wanjovu agenda adduka nga ye muli akkiriza nti Wakayima yamulese mabega ddala, ng'era akkiriza nti amagulu ga Wakayima gaali tegasobola kumutwala oba kumusitula ku sipiidi n'amaanyi ge gamu ng'amagulu ge. Wanjovu yadduka nga tasirisa, nga muli akkiriza nti ezo empaka ziwangudde. Yadduka n'awulira ng'akooye olw'okuba mu bwongo bwe yali akkiriza nti Wakayima yamulese wala ddala. Yatwala obudde bwe n'agendako mu kadiba n'anywa ku mazzi n'akkakkanya ne ku muliro ogwali gwokeza omubiri gwe olw'omusana omungi. Kano kaali kaseera kalungi ka Wakayima kudduka, era yabuuka ku mukira gwa Wanjovu ye ne yeeyongerayo n'emisinde paka we yatuuka we baali batandikidde emisinde egyo nga Wanjovu amulese mabega nga yeewummulidde. Olw'okubanga Wanjovu kino yali takimanyiiko, bwe yamala okunywa ku tuzzi n'okwerongoosaako n'asalawo awujjaaleko yeebake namu, kubanga ye munda ye yali akimanyi nti Wakayima akyali wala nnyo. Era yava mu kadiba n'agenda n'akkakkanako wansi w'omuti ne yeewummulira. Oluvannyuma nga Wanjovu yeewadde obudde obumala, yatambula yeeyagala ng'akimanyi nti ezo empaka yaziwangudde tebannaba na kuzitandika, ng'era ye amanyi kimu agenda kutuuka mu mizira na kumuyozaayoza. Kyokka kyamwewuunyisa nnyo bwe yatuuka we baali batandikidde emisinde egyo nga Wakayima yafunyedde obuganzi n'obuwanguzi okuva eri bannakyalo, nga bonna bamukulisa empaka z'emisinde ze yali yeetabyemu ne Wanjovu. Wanjovu olwalaba Wakayima yawulira ng'aswadde, naye olw'okuba nga ekigendererwa kya Wakayima kyali kyakuba nti yali tayagala Wanjovu amuyiseemu maaso era ng'ayagala alekeraawo okumusekerera n'okumuyita omunafu, Wanjovu yakkiriza obutaddamu kujereegereza na kunyooma yadde okuyisaamu amaaso Wakayima olw'okuba nga yali amusinga omubiri n'obuwanvu. Nanga we nalabira. Olugero lwe tugenda okugera olwaleero lukwata ku kasolo ka Wakayima akayitibwanga Ichuli, era lugenda bwe luti. Edda ennyo waaliwo Wakayima eyayitibwanga Ichuli. Ichuli yali mugezi nnyo ng'ayagala nnyo ennyama naye nga tasobola kuyigga oba okutta ensolo yonna kubanga yali munafu nnyo. Enjala yaluma Ichuli okumala ebbanga, era olunaku lumu yatuula wansi n'alowooza ku kakodyo mwe yali ayinza okuyita okufuna ekyokulya. Ichuli yali amanyi Wampisi eyali abeera ewalako era yafuna ekirowoozo ekigenda ewa Wampisi amuyambeko okufuna ennyama. Ono yalina okutambula olugendo oluwanvu ng'ayita mu kibira, era yatambula atya anti ng'ebisolo ebimu biyinza okumulaba ne byagala okumulya. Yatambula n'obwegendereza era yalaba ensolo nnyingi mu kkubo. Yayagala okukwatako ezimu azitta afune ku nnyama, naye n'ajjukira nti yali mutono nnyo era nga munafu nga tasobola kutta nsolo n'emu. Kyokka yali mugumu ng'akimanyi nti Wampisi ajja kumuyamba okufuna omunyama ogw'okulya. Yatandika okwanguwa okuyita mu kibira era ddaaki etuuka ewa Wampisi. Bwe yatuukayo, Ichuli yagamba Wampisi nti njagala kulya ku nnyama naye sisobola kukwasa kubanga ndi mutono nnyo, onannyamba. Ko Wampisi nti nange njagala kulya ku nnyama, koze ntya okukuyamba fembi tulye ku nnyama. Ichuli yasanyuka nnyo bwe yawulira nga Wampisi mwetegefu
okukolagana naye okusobola okufuna ennyama. Era yasemberera Wampisi n'amukuba akamba nti ku lusozi luno kuliko ebisolo bingi, singa tugenda waggulu eyo kati tuyinza okuttayo ensolo emu. Tugende waggulu tulabe kye tuyinza okusanga. Ichuli ye yali amanyi ekkubo era yakulemberamu, Wampisi n'agoberera. Baba bakatambulako katono, Ichuli n'ayimirira n'agamba nti wano ebisolo we biyita nga bikka. Kati sigala wano, nze ngenda kulinnya waggulu mbigobe nga byo bwe bikka wansi. Naye olina okuwuliriza n'okwegendereza ennyo. Bw'owulira ejjinja nga ligwa ng'omanya nti ejjinja eryo nsolo yerisambye. Kyokka bw'owulira ebikutuka ng'omanya nti ensolo yejja, era tega okutuuka okwa kkono ogitaayize era ogikwate. Okitegedde? Ko Wampisi nti nkitegedde. Ichuli yalinnya olusozi n'asindika wansi ejjinja eddene ennyo eryakola eddoboozi ery'okuwuuma. Wampisi bwe yawulira ejjinja nga ligwa yagenda mangu ku bbali. Ichuli yamenya emiggo egimu okukola eddoboozi ery'okukutuka era oluvannyuma n'asula wansi ejjinja ettonotono. Wampisi yayimirira mu kkubo lya jjinja ng'amanyi ateega nsolo era ejjinja lyamukuba ku mutwe n'agwa eri n'afa. Ichuli yayanguwa n'akka wansi ng'eno bw'abuuza nti Wampisi oli ludda wa? Ensolo eri ludda wa? Ogisse? Wampisi nga tonziramu. Ichuli bwe yatuuka ku Wampisi n'agamba nti Wampisi musiru tamanyi bukodyo, era bw'atyo n'asitula Wampisi paka we n'amulya. Ichuli yakozesa olukujjukujju ekika ekyo enfunda eziwera era yatta ensolo nnyingi nga wayise akabanga yayagala okulya ku nnyama y'engo. Yatambula paka wa Wango era n'amugamba nti nfa enjala, njagala kulya ku nnyama, nalina ennyama nnyingi naye yanzigwako ate ebisolo binsinga obunene sisobola kubitta. Wango naye yaddamu nti nange nfa enjala era njagala kulya ku nnyama. Ichuli yagamba Wango nti bwe tuba abagezigezi tusobola okufuna ennyama mu bwangu. Ebisolo bingi ebibeera waggulu ku lusozi luno, singa tugendayo tujja sobola okuttayo kimu. Era bwe batyo bakkaanya ne basimbula. Bwe baatuuka ku lusozi, Ichuli n'annyonnyola Wango nga bwe yannyonnyola Wampisi n'ebisolo ebirala bye yali asse. Era oluvannyuma yalinnya waggulu ku lusozi, Wango n'asigala wansi. Kaseera katono Ichuli yasindika wansi ejjinja erizitowa era Wango olwaliraba n'alyesega n'adda ku bbali. Oluvannyuma Ichuli yasindika ejjinja eddala ettonotono era Wango olwaliraba nalyo n'alyesega n'adda ku bbali. Naye yategeera ekigendererwa kya Ichuli era yeegalaamiriza wansi ng'afudde. Ichuli olwatuuka wansi n'atandika okuyita Wango nga bw'abuuza nti Wango oli ludda wa? Ensolo ogisse? Wango yasirika era Ichuli yalowooza nti Wango yali afudde. Ichuli yagamba nti engo nsirusiru erowooza bulijjo ngezinga nze. Ichuli yasitula Wango n'amwetikka ku mutwe n'atandika olugendo lwe olumuzzeeka nga musanyufu bya nsusso. Aba atambula agenda okuwulira ekimutakula omutwe. Yateeka Wango wansi n'atunula mu bbanga akebere nga bwe yeebuuza oba empungu eyagala kubba munyama gwe. Oluvannyuma Ichuli yaddamu ne yeetikka Wango era n'amukunguzza paka wuwe. Bwe yatuuka eka Ichuli yali akooye nnyo era nga ssatassa. Kyava asalawo okutuula wansi awummulemu. Oluvannyuma yaggyayo ekisa ekisongovu ennyo okusala emmiro gy'engo nga bw'ayogeza okwesunga nti eno ennyama ejja kumala okulya wiiki emu, funye ennyama nnyingi ey'okulya. Amangu ago Wango yalekaana nti bw'otyo bw'ozotta n'okulya mikwano gyange, singa mbadde musiru nange wandindidde. Yalekaana nga bw'akwata Ichuli mu bulago okumutuga. Nze ndi mugezi okusinga ggwe, kati nze agenda okukulya. Ichuli yalaba embeera etabuse n'alekaana nti lindako okundya. Wango yagaana era n'amugamba nti bwe nnindirira ogenda kugezaako akakodyo akalala. Ichuli yagamba Wango amuwe eddakiika emu yokka era n'amugamba nti ennyama yange ewuuma nnyo nga bagisibye mu byayi ne bagyanika mu musana n'enkalabukazi. Wango yagamba Ichuli nti era neewokola otya ogenda kufa. Yakkiriza n'asiba Ichuli mu byayi ng'akapiira n'amwanika mu musana asobole okukalamulya bulungi. Akasana kaali keememula ng'obudde bwokya era ebyayi byakala mangu. Naye olw'okwagala okubuzaabuza Wango, Ichuli yabeeranga akuba emiranga nti woowe nze nfa. Wango olwawuliranga emiranga ng'afa essanyu anti ng'amanya nti omunyama gwe guli mu kukala era essaawa yonna agenda kugwemiisa.
Oluvannyuma Wango yagenda akuŋŋaanya enku ng'omunyama gwe bwe gukala obulungi era wano Ikiru we yafunira akakisa n'aluma ebyayi era n'adduka nga Wango tannaba kudda. Nange awo we nnalabira. Olugero lwa leero lukwata ku Wakayima ne bakyala be 5. Awo lwatuuka nga wabaawo Wakayima ng'awasa bakazi be 5. Kyali tekisangika omusajja okuteeka abakazi 5 mu nju emu ate nga buli omu alaga mu mativu, naye Wakayima yakisobola ng'akozesa olukujjukujju. Omukyala asooka Wakayima yamutuuma Kaddulubaale era n'alangirira nti oyo yakulira buli kimu. Owookubiri yamutuuma Muwanika era n'alangirira nti ono y'avunaanyizibwa ku by'obugagga byonna n'ensimbi. Omukyala owookusatu Wakayima yamutuuma Kabejja era n'alangirira nti ono ye mukyala we avunaanyizibwa kusalawo ku nsonga zonna mu maka. Omukyala owookuna Wakayima yamutuuma Nassaza era n'alangirira nti ono y'afuga byonna. Omukyala owookutaano era nga ye yali mukyala muto Wakayima yamutuuma Kabiite era n'alangirira nti ono ye mukyala we omwagalwa. Buli mukyala yalowoozanga ku linnya lye n'obuvunaanyizibwa obwamulangirirwako naye laba nga yasinga banne. Wakayima kino yakikola mu bugenderevu kubuzaabuza era buli mukyala yabanga kye yeemulugunya ng'amuzza ebbali ng'amugamba nti naye gwe tolaba nti nkwagala nnyo okusinga abalala. Bwe yabanga Kaddulubaale ng'amugamba nti naawe siimako waakulira buli kimu awaka wano nga ne bajjawo bonna batwaliddemu. Bwe yabanga Omuwanika ng'agamba nti naawe siimako munnange gwavunaanyizibwa ku buli kya bugagga kyonna wano, singa nali sikwagala kusinga balala nandikwesize bwe ntyo. Bwe yabanga Kabejja nga Wakayima amugamba nti leka naawe mukwano gwe omuntu gwe nawe obuvunaanyizibwa bw'okusalawo ku buli kimu ogamba otya nti sikwagala. Ate bwe yabanga Nassaza ng'amugamba nti naawe mukyala gwe nawe obuyinza bw'okufuga buli kimu wano wandyesunye nako. Ate bwe yabanga Kabiite ng'amugamba nti mwattu ate leka kundowoozesa nti tosiima gwe nalondayo ne nnangirira nti gwe mwagalwa ate weemulugunya ki mukwano. Ng'ali mu maka ge Wakayima yasala amagezi okulowoozesa buli mukyala we nti ye gwaliko abalala takyabaliko. Bwe yabanga anaagulira omukyala omu ekintu ng'akimuwa mu nkukutu era ng'amugamba nti bw'alaba batudde wamu mu lujjudde ne bajja be ng'akijjayo nga yeefuula akyanjulira omwami waabwe nti si baabe waffe bampeereza kimotono mbikke ku magumba. Wakayima olwawuliranga bino nga yeekangabiriza nti beebale bannaffe era mwenna mujja kwesalira amagezi nze ensimbi zanzigwako. Omulundi omulala era ng'awa omukyala omulala mu nkukutu era ng'amukuutira obutabuulira abalala wabula okwanjula ky'abamugulidde nga batudde bonna mu lujjudde. Era baabanga batudde awo ng'omukyala ayanjulira omwami nti senga wange gw'omanyi oli omugagga yangulidde ensawo eno ey'omu ngalo. Wakayima era ng'addamu nti kale omutwebalize munnaffe. Nga wayisa akabanga era waabaawo omukyala eyeetema engalike nti ssebo taata w'abaana ebyange bye naleka ewaffe twatunzeeko era ensimbi ezange ne neeguliramu kade anti mbadde bubi. Awo Wakayima ng'azzaamu ebboggo nti munnaffe ng'otuuse wala omukazi omufumbo atuuse okwegulira kade olwo abeewammwe obannyonnyodde otya ti omusajja yayavuwala takyayinza na kugula kade. Wakayima yagenda ng'akola bw'atyo era buli mukyala muli ng'amanyidde ddala nti omwami amwagala okukira ku banne. Wabula nga wayise emyaka mingi era nga Wakayima agenda amaanyi gamuggwa, mukyala muto Kabiite yafuna olugoye mu makubo amakyamu. Yaganza omusajja erudda w'ekyalo era omusajja gwe yaganza yamutonera bafuta ey'omuwendo. Wakayima waaliwo yamutemyako nti Kabiite yandibaamu embaliga era n'alinda lwalimukwatira mu nsobi. Olunaku lumu baba batudde awo wamu Kabiite n'ayanjulira Wakayima nti ssebo omwana wa mwannyinaze oli eyafumbirwa ow'omugagga yampadde olugoye luno lwa bafuta nga neebaza okumukuza. Wakayima yakangula ku ddoboozi n'aboggolera omukazi nti twaliza muli ng'akuwaatya nze nga sisoose kutegeera.
Wakayima yabuuka ag'omukazi mu bulago era wakati mu lutalo. Kabiite kwe kulangira Wakayima nga bulijjo bw'amutuma okulimba banne buli lwabadde ng'aliko ky'amuwa. Kabiite bwe yasanguza kino, buli mukyala n'ategeera nti buli abadde ng'ayanjula ekirabo ewa bbaabwe, Wakayima ye yabeera ng'akimugulidde. Embeera yatabuka era Wakayima n'aswala eri bakazi be bonna. Anti ku luno bwe baategeera nti bulijjo abagulika bugulisi, nange awo we nalabira.